Gwe munnange ayayikagatta ku Bukedde TV, ekyali program Abanoonya. Ndowooza waliwo kye wajja mu munze, ninga gwe wajjako omutwe, ntambula nga kiwuduwudu, sikyategeera. Waliwo vitamini gye sikyafuna, gye bayita ssanyu ssanyu. Mpitibwa Kasule Abdu, neddirangeye akabbiro ku nguvu, mbeera bweyogerere bayitayo mu bbuto, akatundu bakayita Kasubi. Nnoonya omukyala omulungi anaasobola ebizibu byange. Gajja Sophia Nantongo agamba teri lugendo kutali ki lusozi. Sifa kya bulungi bwa mukyala, njagala omukyala ow'empisa, okitegedde? Obulungi bw'omukazi ziba ki? Ziba mpisa. Kasule ogamba ki? Gyendi ssebo. Bitambula bitya? Bitambula bulungi eyo mu bantu bange ab'omuwino. Bwana Kasule. Wangi ssebo. Ogambye nti oyagala omukazi gwe musobola okugumira ebizibu. Naye olowooza eriyo omuntu ayagala omuntu ow'ebizibu? Gyali omukazi asobola okugumira ebizibu. Nagambye kali Hajjati Sophia Nantongo yagamba titali lugendo kutali nsozi, tinja kuwekangako bebi, tube watwalo gy'obizze, ekinyiriza kiri mu ggwe, mu mukwano guli ogwasooka ye gwankomyawo hani wange. Ng'oli musufu, omanyi n'okuyimba? Mmanyi, ekyo kitone Katonda yakimpa. Kati akayimba ng'ako oba okaweereza mwagalwawo, bw'obeerako naye osobola okukamuyimbira? Nsobola okukamuyimbira nga tuliko mu nnyumba, oluusi tetulina music, tetuneetegeka bulungi, weekatyo weekatyo nga muweereza ne kano atuuse gwe njagala, atuuse nga muweereza ne kano tinkwewulira nkwewulira walasivashi nkwewulira, oba webutyo webutyo oba omukwano. Kati abakazi b'osisinkana bakulaba batya era bakutwala batya? Sitera kusisinkana, nalowoozaako bulowooza ne ŋŋamba nze kennyini ne neerowoozaamu ne ŋŋamba nteeka ofuna ku mukazi, njagala owange kennyini. B'okwana babeera batya oba tebakulabawo? Bandabawo ogwasooka nakyoka ne ŋŋamba nedda bambi, nga buli mukazi ansemberera mugamba nedda bambi, jjajja yaŋŋaana abakazi bakola ki bookya. Naye nentuuka ne ŋŋamba nkuze. Oluyimba lugamba omuntu wakula bannange beera akuze, ekiseera kituuka ebyekiyaye n'enkowa, nze mbadde bwomu okumala akabanga kati mpulira ŋŋonzi. Abagezaako okwegwanyiza mu kaseera kano obakola otya oba era bakwogerako ki, bagamba ki? Mbadde seegwanyiza wadde n'omuwala noonya owange sayizi eyange anjamu teri birala, atali wa myaka 6 myaka 4. Abakazi abakadde beesiba nnyo ku baana abato nga ffe. Okuggyako waliwo omukyala gwe mbadde nnemerangako eyo mu wino, omu omulala mu Kalungi Plaza mu Nakivubo Complex. Ate naye ne biba bitya, ne babeera batya? Just mbadde gwe mbeerabeerako wentyo, mukazi wange ndaagi, mukazi wange ndaagi wentyo ndagire. Gy'ozibeera wazimba oba opangisa oba obeera ne jjajjaawo? Mbeera ne jjajja wange, naye jjajja ampa omuzigo gwe mbeeramu ng'omusajja. Endabika ogyogeddeko otya, erina kubeera etya ey'omukazi oyo sayizi yo? Sayizi yange njagala kawala kato katonotono bwe katyo. Kabeera kakkolera? Kabeera kankolera, naye kyagala muddugavu nnyo, njagala omuwala omweru obulungi. Weeteeseteese otya? Neteeseteese bulungi, omufaliso nina, blanketi nina, ebidomola nina, tesitanagula ge gano masafuliya. Omukyala waaba akusiimye Newoba oli otya agumira ebiki ebizibu. Mugenda kusookera ku ki? Tujja sooka tukole, tutereeze bizinensi zaffe nga wendi mu bizinensi yange ey'obusuubuzi. Ebyokwekebeza nga tobikonyeeko? Nabyo ssebo, tulina okwekebeza. Kyagala muwala wa kiriimu. Abanneetaaze nga munneegwanyiza eri 07 04 64 96 46. Okuyambagana bakigwamu ekyokuba empute bwenkaaba bwokaaba bwensinda. Labirira mukyalawo nga ali lubuto, buvunaanyizibwa bwo nga ggwe omusajja okubeera nti otuukiriza buli kimu ky'olina okukola. Tomulekerera munno kubanga mwembi kijja bakuuma nga muli basanyufu. Wano nno sijja kusukkawo, ndi Philip Kagwa gwe asubiddwa okulaba pulogulaamu naku olwaleero. Gisange ku YouTube oba osobola otugobera ng'oyita ku peegi yaffe ya Facebook. Kamba si buli wano, mubeere bulungi. Mazima labayo bwengubyekubye. Omuweereza wammwe owabanoonya ayambaziddwa aba ML Garments abatuusa amasuuti ag'abaami, amasaati n'engatto eby'omulembe okuva e Turkey ne France. Basangibwa ku kizimbe kya Titanic Plaza ku Johnson Street mu Kampala.